Haleluya. Ekitiibwa n'ettendo n'amaanyi bidire Katonda oyo eyatonda eggulu n'ensi, atuwadde ekisana te okulabikako ettuntu lya leero. Neebaza Mukama Katonda ampadde ekisana te okukomawo gy'oli olunaku luno olwokutaano akawungeezi ka leero. Neebaza Katonda ku lw'obulamu bwo, neebaza Katonda ku lwammwe mwenna abandaba, neebaza Katonda engeri gy'abakuumyemu. Mukama atukuumye era atuwaliridde, era ntuuse okusaasira ku abo bonna bafiiriddwako abantu baabwe, abalwazizza. Nkugambye naye byonna tubikwasiza Katonda. Abalwadde, tulina abalwadde b'enjawulo. Nange muto wange anzirako omulundi ogwokusatu, anzirako omulundi ogwokubiri, muto wange ddala anzirako omulundi ogwokubiri, maama omu taata omu. Naye bamututte nga omakya gwe mututte mu ddwaliro ng'embeera si ya mulembe, ogenda okwekebera bw'ati, era nga naye covid mwali. Kino kiri wonna, kyo kitambula wonna. Ku mulundi guli yali Rwanda, nze we nalwalira yali Rwanda, ebaali bamuggalira, yali ali emirimu gye yali agikolera Rwanda, teyali wano mu nnyumba. Naye jengo yayita ate alenadda n'akomawuka, yabadde wali awaka, emirimu gye agikolera Rwanda eyo. Naye Mukama mulungi, mweza wa Mukama alina amaanyi, era ajja kuba bulungi. Katonda waffe afaayo, ajja kuba bulungi, era ali mu kujjanjabwa mu ngeri ey'amaanyi. Katonda afaayo, naye ng'ekisa kya Katonda kyo kyekisinga kiwe ekiri. Katonda eyamponya nze naye ajja kumuwonya. Yawonya bannange abalala bano, baganda bange abalala, naye ajja muwonya. Neebaza Katonda olwa mwenna. Katonda bawadde obulamu, bayisiza mu mbeera ezitali zimu. Neebaza Katonda, neebaza Katonda bwenna, abaweereza ba Katonda, abakkiriza mu biteebamu eby'enjawulo, mwenna abalabye nti mugumya abantu. Abo abantu abo abawaddeyo obudde bwabwe nga bagumya abantu, bazza bannambwe amaanyi, babagumya, babawa essuubi, babalaga nti Katonda tabalekeredde. Mwebale nnyo, mukola kya ttendo. Nammwe abafuddeyo ku lwa bannammwe atalina kyakulya, olaba nti oyawuzaamu n'omunna atalina kyakulya n'omuwa ku kyokulya, atalina kyakunywa n'omuwa ku kyokunywa. Nga Yesu yagamba alina ekkanzu, Yokaana, nti alina ekkanzu ebbiri aweeko munneemu. Naye neebaza ku mmwe mwenna abasobodde okubaako n'omukolera bannammwe eyo mu mbeera gye tuyitimu olwaleero, kino ekitambula mu nsi, n'oba nga olinako kyokoledde banno. Katonda w'eggulu oyo atasikererwa akuwe nnyo omukisa. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Era njala kwebaza ne mwenna abajjanjabi, baddokita, bannansi, abajjanjabi bwe tuba nabo ababeera ku balwadde. Bannange mukola omulimu gwa ttendo, kubanga abalwadde abamu tebajjanjabika, naye ne muyimirawo ne mujjanjaba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Oyinza okuba nga tuli musawo naye nga guli mujjanjabi mu ngeri ndala, ng'oli ku mulwadde oyo, omufunira ekyokulya, ekyokunywa. Abamu tebasobola kwenaaza, tebasobola kweyambaza, tebasobola kwetwala bweru, tebasobola kweyingiza, naye gwe n'obeerawo awo ng'okikola, okibakolako, obanaaza, obambaza, omuyingiza, omufulumya. Kwegamba weebale kujjanjaba, Mukama akuwa omukisa. Mwebalire ddala. Buli muntu alina kyakoze eri abalala mu by'obujjanjabi, mu byokulya, mu byokunywa,
mukubudaabuda mukukumaakuma bannammwe okubaleetera essuubi mukama abawe nnyo omukisa amannya nga bulijjo omutume Wilson balabye ekisase mujju nzize gy'oli n'obuweereza bwaffe oba omutwe gwaffe natandika nagwo embategeeza bulijjo kuba natandika ku Monday. Never lose your hope in God until the end. Never lose your hope in God until the end. Togwanga musuubi mu Katonda okutuusa enkomerero. Tulina Katonda mulala. Katonda ye yakutonda ye Katonda yatonda eggulu n'ensi ye yakutonda. Abantu basobola okwogera byonna bye basobola okwogera naye bulijjo mbadde mbategeeza nti Katonda yalina ekigambo ekisembayo eri obulamu bwo. COVID waali anyenyeza abantu naye nti Katonda asinga COVID amaanyi. Saagala olabe COVID nti wamaanyi okusinga Katonda. Saagala olabe embeera eriwo nti yamaanyi okusinga Katonda. Saagala otunuulye ebigambo by'abantu beboogera nti byamaanyi okusinga Katonda. N'abasawo oboogera balina we balemererwa. Omusawo si yalina ekigambo ekisembayo. Katonda yalina ekigambo ekisembayo eri obulamu bwo. Waliwo abantu aboogera ne boogera nga bannannyini buyinza. Naye abo bantu naye Katonda agamba ki? Kyenva njala kutegeeza muganda wange ali eyo. Ddamu essuubi, ddamu amaanyi, omutima gwo n'obwesigwa bwabyo biteeke eri Katonda. Leka kwemwalako mirembe. Manyi kino ekiriwo kiringanga eky'amaanyi naye ate Katonda akisinga amaanyi. Kyenva nkusaba muganda wange lya emmere yo, nywa ekyokunywa ky'ofunye, naaba bulungi, weekoleko, yambala engoye zo kubanga Katonda ye afaayo. Saagala weekyawe oleme kwekolako oleme kuddayo kulya kunywa kweyonja kwambala kwerongoosa nti kubanga ogenda kufa. Ani akugambye nti ogenda kufa? Katonda yakugambye oba birowoozo byo oba abantu beboogera? Ebyo ebirowoozo by'abantu n'ebyo bigambo byabwe. Ayina ebirowoozo byo tobibeesinga ku birowoozo bya Katonda. Kati yakutonda yalina enkomerero yo yamanyi olunaku lw'olugenda. Naye kiyinza okutegeeza ettuntu lya leero Mukama Katonda akwagala era akwetaaga nga bw'ofaanana. Sizze gy'oli kulaga Katonda ng'omutemu. Weewaawo waliwo abalaga Katonda nga omussi omutemu atanira kusaasira bantu be. Bamulaga nga agenda okusaanyawo abantu be. Kati abantu abamu balina ekifaananyi Katonda ng'omutemu, balina ekifaananyi Katonda nga mulaba ng'ekisolo atalina kusaasira. Naye njala kutegeeza nze nkugamba Katonda akwagala era alina pulaani eri obulamu bwo, alina enteekateeka eri obulamu bwo, kubanga ebirowoozo byalina gy'oli bya mirembe so si bya bubi. Katonda yakutonda mu kifaananyi kye ng'akwetaaga. Okuviira ddala ku lubereberye Katonda yatonda omuntu okumuteeka mu nsi muno ng'amwagala. Era olaba yatonda Adamu era yajjanga eri Adamu ng'amukyalira nga banyumya, yakkanga ku makya, yajjanga mu ttuntu, yajjanga n'akawungeezi ng'alina fellowship n'omuntu nga baagalana. Katonda ayagala abantu be, yabatonda alina ekigendererwa. Kati abantu bamwe ebirowoozo byemulya n'ekifaananyi kimulina Katonda nti agenda tasobola kukulabako kubanga ojjudde ebibi bingi nnyo, wakola ebibi bingi nnyo, Katonda tasobola kutunulako, tasobola nakusembeza, tasobola nakuweriraanya kubanga ojjudde ebyonoono, oli mubi nnyo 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 nnyo. Ebyo birowoozo byo ate era bigambo by'abantu ababyogera.
kubanga ne Adamu wayonona omubi Setaani wa mukyamya n'amononesa maaso ga Katonda. Katonda tiyalikayo kujja kunoonya Adamu. Oba Katonda talaba tasobola kugenda eri bonoonyi, tasobola na kubasisinkana, tasobola na kubanoonya. Lwaki yanoonya Adamu? Yali ali ng'amunoonya Adamu olulidda wa? Kubanga Adamu yali amaze okwonoona ng'alina ebibi. Naye tulaba Katonda wuuna anoonya Adamu n'ebibi bye. Katonda ate yanoonya omuntu alina ebibi. Ennaku zonna Katonda anoonya muntu alina ebibi. Gw'omusamize, gw'omulogo, gw'assa abantu, gwakoze ebyekivve byonna ebya buli ngeri, gwabbye ssente za gavumenti, gwakoze. Okiwudde mugwanda gwange? Nsonyiwa katono. Katonda oyo ye kyakola. Yagamba nti mujje gye ndi mwenna abakooye era abazitoowereddwa, nange n'abawummuza. Katonda anoonya abakooye, abazitooweredde era abawummuza. Adamu waayonoona maaso ga Katonda, ekibi nga kimaze okujja, Setaani amuwabizza. Katonda teyalekayo kunoonya Adamu. Yagendayo gy'ali n'amunoonya n'ebibi bye. Katonda bulijjo anoonya abantu be n'ebibi byabwe, yabanoonya. Njala kutegeeza, saagala otye, saagala okyawe Katonda, saagala omulabe ng'ekisolo, saagala omulabe ng'atakwagala, saagala omulabe ng'eyakutonda nti yakutonda nga guli nku, oli nku za Geyeena, nga bakugamba nti guli nku za Geyeena. Waliwo bwe nawulira kubaga aboogera nti mwaboonoonyi mmwe muli nku za Geyeena. Ebyo byabwe ebigambo byabwe. Katonda kulaba nga nku za Geyeena. Katonda akulaba ng'omwana we. Adamu omwana we, Adamu mwana wa Katonda we yali ayonoonye. Taata omulungi ajja anoonya omwana we, ajja amunoonya. Katonda bulijjo ayonoonya muntu we, ne olwaleero akunoonya. Mukama akunoonya. Yenjiri gy'owulira eyita ku mitimbagano, eyita ku radio, eyita ku TV ez'enjawulo, enjiri eyita mu makanisa, eyita ku nguudo, awo bonna bewolaba amaloboozi ga Katonda. N'amunoonya n'ebibi bye. Naye tiyamala teyasalamisa, naye n'amulaba. Teyakomaawo. Mukama waffe yagenda mu maaso ng'anoonya. Newankubadde Adamu yeekweka ng'amaze okukola ekibi, ne yeekweka olw'obubi. Era nga ffe nawe twekweka, era nga nawe weekweka. Katonda ye asigala akunoonya nga gwe weekweka olw'ekibi, nga kikulumiriza ekigizeeko. Nze omusamiza ayinza okunjagala, nze omutamiivu, nze omugwagwa, nze omwenzi, nze assa abantu bwenti, nze abbye ssente, akoze fujjo yonna. Mukama ayinza okuneeta nga weekweka. Sosobola genda mu kanisa, sosobola genda mu maaso ga Katonda. Adamu ne kyali akola nga yeekweka, naye Katonda ng'amunoonya Adamu weeyaayo. N'okutuusa olwayo Katonda akyanoonya omuntu we, akunoonya olulidda wa Kiwanuka, olulidda wa Nakitto, olulidda wa Nisi, olulidda wa Mirika, olulidda wa David, olulidda wa balabye ekisa, oliwa Seruwa, oliwa Namuju, Kintu oliwa, Joyce oliwa. Anoonya abantu be. Olulidda wa kiki? Mutabagane, sikusayira musango, sikuzikiriza, wabula muddewo mu relationship. Kubanga kino kyoguddemu sigwe wakyetaddeko, waliwo akikutaddeko. Kubanga Katonda atonda Adamu nga musajja mulungi, talina kibi kyonna, talina nziro yonna. Naye yaleeta enziro eyo n'ekibi yali Setaani. Kati Katonda amanyi ebyo byolimu sigwe, sikwagalako, wabizaalibwamu. Ng'era Bayibuli wegamba tetwazaalibwa mu kibi
ne mukonona banyaffe mwe batuzaalira. Katonda akimanyi ebyo byokola naawe wazaalibwa mu bizaalibwe. Olwaleero kikyokola si kwali kwagalako naawe wazaalibwa bwotyo niwesanga oli mu ekyo kubanga kiwazaalibwamu. Kibi kiwazaalibwamu Katonda yakimanyi si kiso sigwa kiteekawo. Gwe Katonda yakutonda ng'oli mulungi oli muntu we Mukama akwagalira ddala musajja gwa mpuliriza. Oli mwana wa Katonda gwa mpuliriza oli mwana wa Katonda. Eyo gyoli oli mwana wa Katonda. Awo otudde wondabira oba oli ku kibaba kyo oba oli kufa kisegereti kyo oba olina kyonywa oba olina gwoswamiriza oba olina gwabyeko akasimu oli mwana wa Katonda. Mukama akyakwetaaga. Oba lwojo osula mu mmeka olunaku Mukama akyakwetaaga. Oli mwana we akwagala. Takubalira byonoono byo ayagala gwe kubanga ebyo byokola sekwali kwagalako. Mubi yabikola. Kyovula Katonda bw'abajja gy'oli tajjanga kusalira musango bibibyo. Adamu ng'atu akoze ekibi Katonda yali akiraba ebikoleddwa omubi bye yali amutaddemu naye nga tatunulidde ebyo. Ayagala oli muntu we fellowship ye oli gwe yeetaaga amusemberere asobola okumuggyako ebibi. Era olaba Adamu newe yagezaako okukwata amakoola abike ku nsonyi ze ne mukyala yagezaako okwebikkako olw'obubi nga bwe tukola. Tumanyi okwekavalinga tumanyi okwetaasa nga tukoze emisango tukoze obukyamu ne twewolereza nga tomanyi wakoze ensobi ne weewolereza. Omanyi gwe wabbye ssente ne weedifendinga. Omanyi gwe wassa omuntu ne weedifendinga. Omanyi gwe walimbye ne weedifendinga. Abo abantu babikola bulijjo okuva dda ku Adamu beedifendinga n'ebibi byabwe naye nga babiri naye Katonda abiraba. Niye mukana inamukusasa nanga mama litusawo okwedifendinga nakola atya bayitwaga natendiga najijjako eddiba nasiba ensonyi za Adamu nabika ku bibibyi ne kayiwo omusaayi akono kabono kali ka Mukama waffe Yesu kali karanga Mukama waffe Yesu Kristo nti alijja ku nsi nattibwanga omwana gw'endiga nayiwa omusaayi gwa Yesu wekutunanseko ebibi byaffe alyoka abike ku nsonyi zaffe. Yeye Mukama waffe atubikka ku nsonyi zaffe abikka ku bwerere bwaffe bwatyo bwakola. Tabanga abantu ye Mukama waffe alinga abantu balangira ye abikka ku nsonyi zaffe. Ye bwakusembeza abikka ku nsonyi zo. Mukama tiyaleka ddala okuviira ddala olwo Katonda anoonya omuntu we naye omuntu ye yeekweka gwe weekweka naye Katonda ye aba akulinze eyakutonda aba akwagala. Nabagamba nti osanga amaka nga mulimu abaana balina emize emikyamu n'abalina emize emirungi. Mu maka osangamu abaana ababbi osangamu abaana abayaayi ate ng'osanga abatali babbi ate osanga abatali bayaayi naye nga bonna ba famire eyo omusajja oyo abazaala n'omukyala oyo abazaala. Bwe kityo bwe kiri. N'olwanuka mulimu abantu abakola effujjo erya buli ngeri n'abatakola effujjo naye bonna abantu baabwe tekibajja kubeera baana ba Katonda. Ne Sitaani yennyini mwana wa Katonda kino kitegeere naye mwana. Kakati muganda nga mpuliriza togwamu ssuubi mu Katonda okutuusa enkomerero. Mukama akwetaaga. Togenda kusalawo Mukama akunoonya n'ettuntu lyalira akunoonya akwagala. Mukama bw'ajja gy'oli takubalira byonoono byo. Ye alina amaanyi okukuggyako ebyonoono gw'olina kumukkiriza n'akuggyako ebyonoono. Kankusomera olunyiri lino olulabe gundi eno mu Bapoliiso kandi kusomere olunyiri eno mu Bapoliiso ekyokubiri etulyoke tugenda ate mu maaso. Kankusomere olabe Mukama Katonda waffe ekyagamba mu nsonga eyo nga tonnaba kuggwawo we aliikirira mu Bapoliiso agamba ati mu Bapoliiso eno ekyokubiri essula 5 agamba ati katusaba kanva ku lunyiri lw'e17 agamba nti omuntu olw'e16 kanva ku lw'e15 kanva ku lw'e15 agamba naye yafiirira bonna abalamu balemenga okubeera abalamu nate ku bwabwe bokka. Yafiirira bonna abalamu baleme okubeera abalamu nate ku bwayo bokka. Mukama waffe bw'atufiirira ye yatufiirira. Obulamu bw'olina tebukyali bubwo si bubwo si gwe ensalawo enfaayo. Era omuntu si yakusalawo enfaayo nti ojja kufa luli ojja kufa kino kigenda okutta kino kigenda okutwala.
abalamu balemu okubeera abalamu okubwayo nate Yesu bwafa obulamu bwe tulina tebukyali bwaffe bubwe yamanyi essaawa zaffe yamanyi essaawa zo owulidde balemu okubeera abalamu kubwayo bwokka wabula ku bwoyo yabafiirira n'azuukira okusooka leero kyetuva tulema okumanya omuntu yenna mu mubiri okumanya newankubadde nga twamanya Kristo mu mubiri naye kaakano tetukyamumanyi bwe tutyo nate omuntu yenna bw'aba mu Kristo kyava abeera ekitonde ekijja ebyedda nga biweddewo laba nga bifuuse bijja omuntu w'aba mu Yesu Kristo afuuka ekitonde ekijja leba ebyedda byonna nga biweddewo ofuuka kitonde ekijja ebyedda nga biggwawo obulamu bwo buba bubwe ebyo byolowooza nti ogenda kufuba tokyabirowooza kubanga wafuuka kitonde ekijja ebyedda byaggwa gwe yolowooza gwe weesalirawo enfaayo gwe olowooza engendayo bw'obeera mu Yesu Kristo ofuuka ekitonde ekijja n'okugendako yaba akulinako control n'enfaayo yaba akimanyi naye byonna biva eri Katonda eyatutabaganya naye yekka kuba Kristo naye byonna biva eri Katonda uliriza eyatutabaganya naye yekka kuba Kristo n'atuwaffe okuweereza okwokutabaganya owulira n'atuwaffe okuweereza okwokutabaganya Katonda yatuwa okuweereza okwokutabaganya kati nze ndi wano nkutabaganya na Katonda kyenkola agamba atya nti Katonda nti Katonda yali mu Kristo ng'atabaganya ensi naye yennyini Katonda yali mu Kristo ng'atabaganya ensi naye yennyini yali mu Kristo n'atabaganya nze naye ng'ayita mu Kristo Katonda yali mu Kristo ng'atabaganya ensi naye yennyini agamba atya Katonda akaddako nga tababalira byonoono byabwe Katonda bw'aba atabaganya omuntu naye ng'ayita mu Kristo ntamubalira byonoono bye kali nange ndi wano nzano sikulaga byonoono byo Katonda bw'agenda eri Adamu ng'ayonoonye tiye tiyamulaga byonoono bye naye yali abiraba ng'abitegeera n'amwonoonесezza yali amumanyi ye Setaani naawe akwonoonesa akukoza ebyo byonna by'olaba akimanyi ye Setaani takubalira byonoono byo kubanga ebyo by'okola abikoza ye Setaani gwe Katonda akwagala oli mwana we era kyovula Katonda bw'ajja gye tuli tajja ng'atulaga byonoono byaffe aba anoonya ffe kubanga atumanyi bino bye tukola si ffe kwagala kwaffe bikola naye waliwo abitukoza ye Setaani okuva ku lubereberye bye eyawabya omuntu agamba atya nti Katonda yali mu Kristo ng'atabaganya ensi naye yennyini nga tababalira byonoono byabwe era nga yatuteresa ffe ekigambo ekyokutabaganya olwabiri kyetuva tubeera ababaka mu kifo kya Kristo nga Katonda ng'afaanana ng'abeegayirira mu ffe tubeegayirira mu kifo kya Kristo mutabagane ne Katonda kati okiraba nti era okuviira ku ntandika omuntu ng'ayonoonye Katonda atabaganya n'agolokosa nga bannabbi abayitemu atabaganya omuntu we ne bavaawo paka ku Mukama waffe Yesu Kristo n'atabaganya abatume Yesu Katonda ayita mu Yesu n'atabaganya abatume ne Katonda n'atabaganya era enjiri Yesu yabuliranga yali akomyawo abantu eri Katonda n'atabaganya n'asika abatume n'abatabaganya ne Katonda Yesu nga ye mediator Yesu ali nga ye mediator akomyawo omuntu eri Katonda Yesu n'avaawo n'alekawo abatume ne babeera ababaka mu kifo kya Kristo nga batabaganya Katonda okuyita mu Kristo nga basika omuntu bamuleeta eri Katonda kale nange ndi wano olwalo kyenkola awamu ne bannanga abakikola era nange nkutabaganya ndi mubaka mu kifo kya Kristo nkutabaganya na Katonda nti Katonda akwetaaga akwagala saagala weekoleko bukyamu saagala wette va ku njiri y'abantu aboogera nti gwe Katonda agenda kusaanyaawo nti agenda kuzikiriza ndi yakukyawa abantu amu mwakyawa Katonda olw'ebigambo ebyogerwa olw'ebigambo bye bakwogerera naye Mukama akumanyi wabajja gy'oli takubalira byonoono byo
era Katonda nga anakukolera takumalira kukwewozesa. Era yensonga lwaki ofuna ekyokulya, ofune emirembe, akuwadde omuko gw'okussa, akutaasiza byakutaasiza muganda wange, n'emizeeje gye emikyamu kubanga oli mwana. Mukama waffe akwetaaga. Bayibuli egamba nti omwana nti Yokaana 3:16 nti bw'atyo Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we omu yekka, buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abe n'obulamu obutaggwaawo. Bw'okkiriza Yesu Kristo oba n'obulamu obutaggwaawo. Katonda tayagala obule, akwetaaga Mukama. Mukama alina ekisa. Saagala ogwemu ssuubi, saagala olw'ebigenda mu maaso, olw'ebyo ebitambula byo weebiri, naye Mukama akwagala, akwetaaga era agenda kukutaasa. Alina ennaku zo ye Katonda. Covid yeesassa abantu naye gwe tagenda kutta. Waliwo abawonye, waliwo abafudde. Mbadde mbategeeza nange nali wakufa Covid kubanga nange yankwata, yannuma, naye Mukama n'akigaana ntogenda kufa Covid. Bwe namanya nti ndwadde nenzikiriza Katonda, nenzikiriza Mukama gw'olina amaanyi, sina gye ndaga. Bwe yammulisizaako ekyomu maaso Mwoyo Mutukuvu n'andaga nga nkyalina okubulira enjiri, nkyalina okutegeeza amawulire ga Katonda, nkyalina okutabaganya abantu ba Katonda naye ne sigenda. Era kati kyenkola ntabaganya, naye ng'ate waliyo abafudde, naye Mukama n'amponya. Kati waki ogamba nti naawe ogenda kubanga na bigundi afudde nona afudde nti naawe ogenda? Ani akugambye? Emisujja gissa abantu naye waliwo abawonye emisujja. Typhoid yassa abantu, waliwo abawonye typhoid. Accident zissa abantu naye waliwo abawonye accident. Nani nafudde ku accident naye nkomayo, naye Mukama n'amponya. Kwegamba saagala weeteekemu ekyo, njagala okkirize Katonda wo, obulamu bw'obuteeka eri mu Katonda. Katonda agenda okuyamba. Ne last minutes Katonda akikola. Nabasomedde omukazi olunaku lw'eggulu mu Luka essula y'omusanvu. Luka essula y'omusanvu nabalaze omukyalo ono Luka y'omusanvu. Omukazi ono yali namwandu ng'alina mutabani w'omu n'amufaako. Bayibuli etulaga ye mwana gwe yalina yekka mu ssula y'omusanvu. Ova ku nnyolo 11 sitole eri awo ng'osoma, ng'ova ku nnyolo 11 n'okka wansi eyo sitole eri awo. Naye mu kaseera akasembayo essuubi liweddewo gye bali. Ebibinja nga biri bibiri, ekibinja kya nnamwandu n'ekibinja kya Yesu. Ekibinja kya Yesu kisanga ekibinja kya nnamwandu nga kifuluma ekibuga. Ekibinja kya Yesu batendereza, basinza, balaba Katonda okola ebyamaanyi, balabye Katonda byakola abatume. Ekibinja kya Yesu kyalaba Yesu bye yali akoze eyo gye baali batambulira, azibudde abaziba b'amaaso, awonyeza, akoze ebikulu, agobye emizimu, aleese essuubi mu bantu. Ekibinja kya Yesu. Naye ekibinja kya nnamwandu ekifuluma ekibuga, bonna nga bajjudde ennyiike, bafulumya omulambo, abasinkana ku bwankaaki bafuluma, bali mu maziga, tebalina ssanyu. Abamwetolodde nga bangi, bonna baali bangi, naye nga tewali alina maanyi kuzuukiza muntu ono. Wetoloddwa abantu bangi naye tewali alina kyakuddamu. Olwaliro ndabye abantu bangi balina ssente, esente sooka kusikyayamba. Abalina amayumba, abalina amataka, nga tebikyasobola kukola nga wetoloddwa ebintu bingi, obugagga bungi obutwetolodde naye nga tebusobola kujja mu mbeera. Tebusobola. Naye Yesu bwe yalabika essuubi lyaffe liri mu Yesu, Yesu bwe yatuuka n'agenda eri ekibinja kino ekikaaba ekyali kibasobola kukola, Yesu n'akikola. Kubanga ebitasoboka eri abaana b'abantu bisoboka eri Katonda. Maama wo kyatasobola, Yesu akisobola. Taata wo kyatasobola, Yesu akisobola. Omwami wo kyatasobola, ye Mukama waffe akisobola. Mukyala wo kyatasobola, Yesu akisobola okukikola. Abaana kye batasobola, Yesu asobola okukikola. Abasawo kye batasobola, Yesu asobola okukikola. Azuukiza ebyafa. Bayibuli etutegeeza n'amusaasira nti omukyala tokaaba. N'amusaasira, n'amukwatira ekisira, n'amugamba tokaaba. Mukama waffe waakusisinkana
takusayira misango wabula gumya tamala kubuuza nti wakola kino njo okukola ekyamagero kino ojja kumala kukola bwoti njoke kukola ekyamagero. Yesu bw'atuukawo teyeetolooza mukyala, teyamala nakumusala musanga nti omwana wo ekyamusse kiki, teyamala kubuuza bibuuzo kiki ekyamusse, ye yafudde ki, ye wajiki kibakabya kyabadde kitya, tatunulamu ebyo. Ye akola bukozi kyategeddwa kukola, ye anoonya muntu bwe kumuddiza bulamu, ye Mukama waffe anoonya kuddiza bulamu n'amuzuukiza. Waliwo alina amaanyi eri abantu be. Mukama waffe alina amaanyi eri abantu bo. Mukama alina amaanyi eri amagenda go, yalina amaanyi eri obulamu bwo. N'akoma ku nyonyo, n'akoma ku ssanduuko. Eyali afudde omuvubuka n'agolokoka n'atuula n'atandika okwogera, n'amuwa erinnyina. Walina okubaawo ayamba omulala. Mukama waffe ajja asanga abakaaba yayamba, yayamba ekibiina kino ekikaaba ekijjudde ennaku. Katonda yasobola okuddiza essanyu, essanyu eriddawo eri namwandu n'ekibinja kyonna n'obujulizi ne bwetooloola. Bayibuli egamba okka wansi nti entiisa n'egwa ku bonna ne bakwata ne bagulumiza Katonda nti nabbi mukulu agolokedde mu ffe. Eyo enkola ya Mukama waffe, addiza abantu essanyu. Olwali mu kibuga temulimu ssanyu, agenda okukomyawo ekibuga, agenda okukomyawo essanyu mu kibuga ye Mukama waffe Yesu Kristo. Katonda alina amaanyi agenda okozesa essanyu mu kibuga, yagenda okozesa essanyu mu makaago. Yesu ebintu biringanga bitunange mu buluwo, olaba ebintu bikalubye otunwe obulamu bwaleero bw'obugeregeranya ne kino ekyaliwo eri namwandu, kubanga bwali bafulumye mu kibuga, tewakyali ssuubi mu kibuga. Bw'osigalagalanya ekyo ekyaliwo eri namwandu n'olwaliro kino kyolaba, mu kibuga temuli ssanyu, abantu badduse mu kibuga emitawaana egy'enjawulo. Naye Mukama waffe yalina amaanyi okukomya embeera. Mukama waffe yagenda okukomya embeera eyekufulumya ekibuga, yagenda okukomya embeera eyeyagezaako okujja mu bulamu bw'ensi eno, n'amuzuukiza n'amuddiza obulamu. Katonda asobola okukomyawo obulamu mu ngeri yonna. Bizinensi efudde asobola okugiyisa obulamu, amaka agonoonese asobola okukikola, akomyawo essuubi, akomyawo essanyu, yasobola okukomyawo amaanyi nga bwe yanziriza amaanyi agaali gampedde mu COVID nga ntutte, we yankwata yatta ekitundu kino ekya wansi nga sikyakyewulira. Naye bwe yajja gye ndi Mukama wange nga mukkiriza ne mwenywerezaamu, amaanyi ne gadda, naye nga tejjukira COVID alina be yatta. Nanziriza amaanyi, ne kati nina amaanyi kubanga yagandi ndikubanga ndikomezaawo obulamu n'emponya ebiwundu byonna, bw'ayogera Mukama Katonda. Katonda yakomyawo obulamu n'emponya ebiwundu byonna, bw'ayogera Mukama Katonda. Kigambo okuzisa kitegeeza nti kyaliwo, waliwo obulamu ne bugenda, waliwo essanyu erigenda, waliwo omwana wa namwandu yalina obulamu, obulamu ne bugenda ne bumugibwako ne bugenda n'afa. Naye alina obuyinza okuzza obulamu, oye Katonda waffe, n'akomyawo obulamu eri omwana wa namwandu. Waliwo eddembe ne ligenda, waliwo okukkiriza ne kugenda, walina emikwano ne gigenda. Mukama asobola okuzza emikwano, akomyawo emikwano, akomyawo connections, akomyawo emirembe. Gwe kyolina okukola, essuubi tolijja mu Katonda, olina dditeeka mu Katonda oyo akikola. Katonda alina obuyinza ku bonna abalina omubiri ku nsi kuno, yalina obuyinza ku abo abakaabya amaziga. Gwe weesige Katonda, essuubi lyo liteeke mu Katonda. Weewaawo abantu tubeesiga, tetubeesiga 100%. 100% giteeke eri Katonda eyakutonda. Essente ziyiwa, emikwano giyiwa, abakyala bayiwa, abaami bayiwa, abaana bayiwa, obugagga buyiwa, obulamu bwo buyiwa. Oyinza okulaba obulamu bwo nga bugendako tobutegeera, naye atayiwa abeerera ye Mukama Katonda waffe. Kyenva nkugamba obulamu bwo buteeke mu Katonda. 100% ey'obwesige giteeke mu Katonda atayiwa. Alina ekkubo okuddiza ebintu byonna nga we yabiddiza Yobu. Yobu abaana be bagenda we baafa, ebyobugagga bye nga bisaanyeewo, ebisibo bye bifudde, endiga zifudde, ente, ebintu byonna nga bigenze ku Yobu, naye yasigaza Katonda, yasigala akkiriza Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Era oyo omuyinza w'ebintu byonna yamukomezaawo abaana.
Bayibuli egamba n'amuwa abaana abalungi ebayimbiddwa bitegeeza nti mu nsi eyo ne watebera abaana balungi ng'abaana ba Yobu. Katonda bw'akuddiza ate akuddiza ekirungi ekisikkulumye ekyasooka. N'amuddiza abaana abalungi, n'amuddiza ebisibo byonna eby'obugagga, n'amuddiza ebyamuggyibwako. Katonda yasobola okubikomyawo. Katonda yasobola okukomyawo obulamu bwo. Kasobola yasobola okugatta amagumba go n'agazza wamu. Katonda yasobola okukikola. Nkutegeeza muganda wange, nkutabaganye ne Katonda. Katonda tomulekerera. Gwoba okkiriza mu mbeera efaana bw'eti, yagenda okuddiza essanyu mu kibuga, yagenda okuwanguzisa, yagenda okuzzaawo bizinensi yo, yagenda okuzzaawo ebibyo ebizikiridde olwaleero, yagenda okuyimusa enkonomi y'eggwanga eno, yagenda okuyimiza mu byensi bimanyi mufiiriddwa ebintu bingi okuva covid we yatandika. Naye essuubi liteeke Katonda yalina potential esobola okuzimba bizinensi yo, yalina potential okusobola okuzimba projekiti yo, yalina potential esobola okuzimba ekirooto kyo. Katonda waffe yalina amaanyi okukikola. Yalina Katonda ffe yasobola. Yesu wuuna ayamba ekibinja kino kyekyamuleeta, kubanga omwana wa Katonda kyava alabisibwa amalayo omulimu gy'omulabe Setaani. Setaani yakozesa guteyagala kukola ebyo. Katonda yakutonda ng'oli mulungi naye akozesa ebintu ebyo Setaani. Kati Katonda akimanyi. Katonda yatonda omuntu okuva ku lubeberye nga mulungi, Setaani n'amuwabya ng'oli mulungi nnyo. Naye akozesa ebintu bye Setaani. Setaani yakunyweza enjaga eyo, Setaani yakusamiza, Setaani yakubbisa, Setaani yakubbisa sente za gavumenti, Setaani yakumenyesa amayumba, Setaani yakuleeta okutta banno kubanga yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Setaani mulimu gwe. Kati Katonda tatunuulira ekyo kubanga akimanyi waliwo akikozesa. Kati Katonda bw'ajja gy'oli takujja ng'abali kubalya byonoono bye. Bwe yagenda eriyo anoonya Adamu yali amanyi ayonoonye era ebibi bizze, naye ekyo Setaani yakimutaddemu, ye n'asigala ng'anoonya omuntu we. Nakati etuntu lyayo Katonda kamafu akunoonya. Nze nza okutabaganya ne Katonda. Yinza okutabaganya ne Katonda. Kankusomera olunyiri ono olulala wano, kankusomera akanyiri wano akalala wano, omwoyo omutukuvu akaleese, kakusomere akanyiri wano akalala wano mu linyolo, kakusomere agamba ati Befeso essula 2, Befeso essula 2 olunyiriri olwokutaano agamba atya. Uliza Befeso essula 2 olunyiriri olwokutaano agamba atya. Era ffe bwe twali nga tufiiridde mu byonoono byaffe, yatufuula abalamu wamu ne Kristo mwalokoka lwa kisa. Kanze okawulya akatundu ako. Era ffe bwe twali nga tufiiridde mu byonoono byaffe. Okiraba, twali tufiiridde mu byonoono byaffe. Omwana oyo wannamwandu yali afiiridde mu byonoono bye. Naye ebyonoono by'oba nabyo tebiremesa Katonda kuzuukiza. Empisa zo z'olina teziremesa Katonda kusembeza oba kukolera kyamagero. Emitawaana gy'olimu tegiremesa Katonda kujja gy'oli kuyamba kutaasa. Twali tufiiridde mu byonoono byaffe. Kati omuntu wabanga ali mu byonoono, wateekeddwa okubeerawo omuntu amuzuukiza, wateekeddwa okubawo omuntu amukyusa, wateekeddwa okubeerawo omuntu amutaasa. Gwe gwampuliriza, tosobola kwejjako kibi, tosobola kwejjako butamiivu nga Katonda nga takuyambye, tosobola kwejja mu bikolwa ebyo by'otambulira Mukama nga takuyambye. Gwe tosobola, tolina maanyi gasobola kubyejjamu. Omuntu ng'afudde wateekeddwa okubeerawo amuzuukiza. Era kimanyi ebiseera ebimu ogenda otuulamu ne bannange ndituusawo okukola ebintu ebifaana bweti nga nayo kikuluma, naye ng'amaanyi agakikujjamu togalina, gwe togalina gwe. Era gwe kikulumiriza nti mpikiridde byenkola bannange. Y'omuntu alituusa waki nkola bino, waki mbuzaabuza, waki nnimba bwe nti, waki nziba, y'obwezi nga bunsuseeko, ye nga nnywa nnyo. Gwe nga tolina tosobola nga tosobola ak'obuntu kali ak'obwa Katonda kali kamanyi okudda gy'oli ng'olaba by'okola bikuyisuseeko. Naye waki ndi bwe nti Katonda waba takusobodde kubijjamu, gwe tosobola kubyekwerokola, tosobola kubyejjamu.
watekedde okuba wakujja mu bunya, watekedde okuba wakujja mu mbeera eyo, watekedde okuba wakujja mu bikolwa ebyo. Akujja mu bikolwa ebyo ye Mukama waffe Yesu Kristo. Kyavudde agamba wano, era bwe twali nga tufiiridde mu byonoono byaffe yatufuula abalamu wamu ne Kristo. Atufuula ye Katonda. Katonda atufuula abalamu wamu ne Kristo. Katonda yalina okufuula omulamu. Yesu bwe yajja yafuula omwana wa namwandu okuba omulamu. Katonda yalina okufuula omulamu. Olasobola kwefuula mulamu. Katonda yasobola okufuula omulamu, yasobola okulokola, yasobola okuwonya, yasobola okuwonya obwenzi, yasobola okufuula omulamu okuva mu bwenzi, okuva mu ttamiiro, okuva mu kusamira, okuva mu bulimba, okuva mu bwavu. Yasobola okufuula. Katonda yafuula. Walina watekedde okubawo omulamu, afuula, alokola. Yesu yebazibwe nnyo. Yesu atenderezebwe. Namwandu ne ttiimu ye baali tebasobola kufuula muvubuka ono kuba mulamu nate. Nga wateekeddwa okubaawo walina obuyinza okikola ekyo Mukama Katonda waffe n'amufuula omulamu n'amulokola nate, n'amuddiza omulamu omwana omulenzi n'aleeta essanyu. Kino olwayo kye tuyitamu asobola tukijjamu ye Katonda. Nze nali sobola kwejja mu kintu kino ekyali kimaze okunkwata kye COVID-19 nga sisobola kubanga nali mboyana nga sisobola nagezaako byonna eno eri naye Katonda yennyini yeyanziriza obulamu nanziriza obulamu nabumba togenda kati balabye ekisa olina okubaawo oyogere enjiri yange eri abantu bange ntabaganya abantu bange nga mpita muggwe nga mbakomyawo gyendi kati kyenkola ntabaganya n'atufuula abalamu. Bwe twali tufiidde mu byonoono byaffe bwe twali tufiidde mu byonoono byaffe yatufuula abalamu batufuula wamu ne Kristo. Waliwo afuula ye Katonda. Yafuula abantu okuba abalamu, yafuula abantu okuwonyezebwa, yafuula abantu okuba abagagga, yafuula abantu. Waliwo afuula, akufuula n'akuwa essanyu gwe talina ssanyu. Kyakola ettuntu lya leero. Yafuula abantu balamu. Essanyu libaawo. Essomo lino wana awantu wano waliwo ebyokuyiga bingi tosobola kubimalayo. Muganda wange mpuliriza obulamu bw'ettuntu lya leero bugwasa Mukama waffe Yesu Kristo. Yasobola okuyamba, yasobola okutaasa. Essanyu elidda. Ekyo kikufulumya ekibuga Mukama agenda kuzza mu kibuga, agenda kuzzayo mu ofiisi eyo. Obulamu bwo bukwase Katonda. Nze nebaza Mukama alina ekisa. Bwajja gye tuli tatulaga byonoono byaffe, tamala tusaba ebisango, tasumala twewozesa okubaako byatukolera. Tamala okolera namwandu tiyamala kumwewozesa. Yajjanga bwe bali yabange n'ebyonoono byabwe n'embeera zaabwe n'ebigambo byabwe byonna bye basuzeemu nga bye basulamu nga boogera ekiro kyonna kubanga omwana yali afudde. Tiyamala kuddamu ebyo ate kwetooloola. Ye yazuukiza nti golokoka tambula. Ye bwatu bakola Mukama. Ya akuwonyanga bwoni n'akukyusanga bufana. Ye yeetaaga gwe kubanga akimanyi siggwe mwonoonyi, siggwe mubi. Omubi ye Setaani yakola ebyo. Yesu yeebazibwe. Bannange neebaza Katonda okumpuliriza okupa akaseera akalungi ne mufaayo nga mumpuliriza. Ne mutulekayo obudde bwammwe era mbaagala nnyo mbasabira. Era mu kaseera kano ngenda kubanga nkusabira gwe ayagala okuwaayo obulamu bw'eri Mukama waffe Yesu Kristo, ayagala okulaba changes eryoli mu bulamu bwo obw'omwoyo n'obw'omubiri, gwe ayagala okulaba ku mukono gwa Katonda. Katonda oyo gwe nkutegeeza, oyo gwe nkugamba, gw'otawa ssente, gw'otomala kuwa ssente okubaako kyakukolera, gwe nkutegeeza oyo. Ngenda kumukusembereza, njagala oddemu ebigambo bino. Gamba nti ayi Mukama Katonda wange, nzize mu maaso go mu linnya erya Yesu Kristo omulokozi wange. Nenenya ebibi byange byonna bye nakola okuva mu buto, bye namanya ne bye saamanya, mbyenenya. Sangula amannya gange mu kitabo eky'okufa, gawandiike mu kitabo eky'obulamu. Nzikiriza nti Yesu mwana wa Katonda era ye mulokozi wange, era yanfiirira musaalaba e Gologoosa, era yazuukira lwange. Nkobaza Mukama okundokola neegana Setaani n'emizimu gye n'ebikolwa bye.
kubanga wayogera mu kigambo kyo mu Baruumi essula 10 n'olunyolo 10 nti omuntu akkiriza na mutima gwe era yatula n'akamwa ke okulokoka. Nzikiriza n'omutima gwange era njatudde n'akamwa kange ndokose. Kiwedde muganda wange gwe kati omaze okudingana Katonda kyo kiwedde. Owulidde munnange kati kankusabire. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, njagala kwebaza Mukama wange olw'omwana wo yakkiriza wadde obulamu bwo gy'oli. Musabira ayi Katonda eyanyweza mu bulokozi, eyanyweza bannange mu bulokozi, olugendo olwo lwatandise. Nsaba Katonda wange omuwanirire aluguse, ekisa kyo kimwetooloole, muwanirire ayi Katonda asobole okuzuula ekyo ekyamutonza era akikole ng'akyali mulamu. Munnyika mu musaayi gwo, obukuumi bwe bumwetooloole mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, amiina. Nsabira mwenna abalina ebizibu ebyenjawulo, mwenna abalwadde abali awo, kati mwenna mbasabira mwenna kati mbateeka mikono gya Katonda. Mukama nteeka abaddu bo n'abazaana bo bonna abanyigirizibwa, abalwadde abali awo, abali ku bitanda, abali mu malwaliro, abali mu mayumba gaabwe, abali mu bifo ebyenjawulo, abato n'abakulu mbateeka mikono gyo Mukama. Mbasabira obakomezeewo obulamu ng'ekigambo kyo bwe kiri mu Yeremiya 7:17 kubanga ndikomezaawo obulamu n'emponya ebintu byonna. Mukama wange bakomezeewo obulamu, wonya ebiwundu ebiri mu magumba, ebiri mu nnyingo, ebiri mu mubiri, ebiri mu musaayi. Era nkolimira ogw'omwoyo gwa COVID-19 kwangamba kyensiba ku nsi n'emigulu nga kisibwa mu Matayo 18:8. Era Yesu n'oga kyensumulwa ku nsi n'emigulu nga kisumulwa. Nsiba buli kirwadde kyonna ebyobulamu bw'omusajja oyo nkisiba n'oga mu Matayo 15:13 buli kisimbe kitango mugulu kyataasima kirisimbulizibwa. Nsimbuliza ekirwadde ekyo, nsiba emyoyo gyonna egiva emagombe, ezo dayimoni eziwaaza emibiri, eziwaaza ennyingo, eziwaaza ebyenda, eziwaaza amaaso. Nsiba ogwo omwoyo gw'endwadde, nsiba omwoyo gw'obunafu, nsiba omwoyo gw'obuzito, omwoyo gw'obwavu ngusiba, omwoyo gw'okukyawa Katonda ngusiba, ogw'okwaliikira ngusiba, ogw'obutalokoka ngusiba. Nsiba egyo gyonna emyoyo gyonna egirondoola abantu abo, agayisayisa, agakyamu, agazezeze, mbisiba mu linnya lya Yesu Kristo. Era byonna mbisimbuliza mu bulamu bwabwe, mbisimbuliza mu bulamu bwabwe, mbisimbuliza mu mibiri gyabwe, mbisimbuliza mu maka gaabwe, mu baana baabwe, mu bazadde baabwe, mu bizinesi zaabwe. Egyo emyoyo gyonna ngisimbuliza, ngisuulira ddala wala, era nsumako omuno gwa Katonda fire in the name of Jesus. Nangira ekisa kya Katonda eri obulamu bwo, ndagira eggulu okusumulwa, nsuma amaanyi ga Katonda agawunya gakwetooleye okuva ku bwesinge bw'omutwe gwo tuba ku bwesinge bw'ebigere byo. Amaanyi ago ngasumulwa mu bitundu by'ebyomubiri eby'omunda, amaanyi ngasumulwa eri amaka go, eri abaana bo, eri mukyala wo, eri omwami wo, eri bazadde bo, eri baganda bo. Amaanyi ago ngasumulwa gabeetoolole eri mikuŋŋaano gyo, gakwetoolole wooli awo, geetoolole ennyumba yo, geetoolole emirimu gyo, geetoolole projekiti zo. Agamaanyi ngasumulwa. Nsumulwa essuubi eddamu ery'obwa Katonda, nsumula omwoyo w'essanyu, omwoyo w'emirembe akuddire. Nsumula amakubo agaleeta ssente gy'oli mu linnya Yesu. Nsumula ebyamagero eby'okuwonyezebwa, ebyamagero ebya ssente, ebyamagero eby'ebintu ebikwatikako mbisumulwa. Nsumula ssente ziyitira ku Western Union, MoneyGram, ATM nzisumulwa, eziyita ku mobile money nzisumulwa. Nsumula ebyamagero ebya ssente ebijjira mu kashi, ebijjira mu cheeke mbisumulwa. Mukama abasanyuse. Nangiridde ekisa kya Katonda n'obuwanguzi bwa Mukama waffe Yesu Kristo bubeere nammwe mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Gamba nti amiina. Mukama abampeera omukisa. Nsigadde omutume Wilson balabye ekisa ekisemuju n'enkya nja kuba nammwe nga era nga nkomawo ne programu yaffe Never Lose Your Hope in God Until the End. Togwanga mu ssuubi mu Katonda wo okutuusa enkomero. Oyinza okuba nga oyagala kwogerako nange kunkubira ku ssimu. Essimu yange eri 0777 0772 879039. Endala egri 0702 879039. Eri 0702 879039. Eyo essimu yange kosobola okunsanga. Mukama abankuumire era abanjagalire. Tunaddemu nate tulabagana mu linnya era kuno Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu.
amina.